sange, this thing is burning me up. Sikyasobola kukireberera. Banange omwami Bruno K yona gy'oli. Bruno K yona w'osinzidde wona w'oli omwana oyo Briella mukwateko, omwana oyo munyweze, omwana oyo muhaginge, Briella mukama akugumye, mukama akututteko maama, mukama akuwe omuzadde. Mulikaleka mukama afuke omuzadde wo w'okunsi. Now back to you Bruno K. Bruno K muganda wange. Oba amanya gama tufi yegwani simanyi. Naye buno obaka bugende wali Bruno K muganda wange. Okitegera Bruno K namwe abali mu industry wali mu limelight mu abasajja batandise okuyo muyimbiyimbi mu butana bakuyiga kwambala mpale mu busesa sese mpale ziri eno mu buniero niero mwana ne muganda mutu sanga nga tuli ku street tutenda tunyirira bulungi mwana atambula n'ogamba baby tambula. Omukazi amaze okuwa omwana ojomanyira ensi mbu abadde ayagala life yebere undercover. Bwabanga abadde ayagala life yebere undercover. Kiki ekibaki omugyeyo mukufa kwe? Lwaki tomuleseyo mu undercover ye? Bruno K kankukulire ne bw'ono ofuna sente. Ne bw'ono ofuna sente ogenda kuba ng'otuula mu corridors. Nga some questions are burning up your heart. Some questions are gonna burn your heart down. Omanyi obuzumi omukazi obwagenze nabwo? Omanyi obusungu omukazi obwagenze nabwo? Kati wali ku midia wano tumanyira manyira mbu tubadde oyo tubadde tukuza mwana oyo kyali wange fuck byamazi kyogamba bakuteerawo ganga y'abakyaliibo tosobola kwawulamu amaburiera mbu oyo kyali wange fuck bro tosobola kwawulamu mamaburiera nga bakuteerawo ganga y'abakyaliibo bwe bakyaliibo wegadanga nabo mabasajja mabagenda ne muzaala mu bakazi mu baana b'abandi nga nawe enkya mukama agenda kuwa omwana omuwala omusuule omugye ku ddaala omusanzanyirira entumbu eyeekukubye omukubi olubuto aguddemu omuleseawo obuukidde abalala nga tomuwadde na reason lwaki omuleseewo nti gundi nkuleseewo naye reason yekulesezaawo yeeno omukazi afudde ate omanyira abantu mbuoyo kyali wange fak tomanyi bakyaliibo. Tumanyi bachariwo bakuteerawo bachariwo toso bachariwo bonna wegadanga nabo osobola kwegadanga ne chariwo chariwo wegadanga naye osobola kwawula ku bachariwo ne mama w'abaana mama w'abaana abelekri mama w'abaana ne bw'obogenze mu maaso n'owasa omukazi mama w'abaana asigale nga mama w'abaana banange mwe basajja mwe nga bw'otayagala kukaabya mama w'omaziga nga n'omuntu atunuzaamu ekiso mama wo omukyukira nawe n'omufumita. Leko kukabya omwana w'abandi amaziga. Leko kukabya omwana w'abandi amaziga. Okitegera omufudde sawa zino kyaliwo okukubanga afudde. Omuntu omufuta ayogebwako kibi. Naye omanye ebibuuzo byagenze nabyo. Do you have those answers? Those questions are gonna hurt down your heart, bro. They are gonna hurt down your heart. Lwaki otomanyira? Sebo kati kyaliwo. Lwaki kyaliwo tomuleseyo mu undercover gy'abadde? Omukazi yalwalidde omwezi gumu. Records zimeka z'obadde okoze. TV zimeka z'obadde ogenzeeko. Lives zimeka z'obadde ozeeko. Ovja ku live ogamba. Simanyi Oscar. Kakati muunya. Kakati sente. Kakati muunya. Kakati ono dentist. Simanyi akola bulungi okutu. Mani Bruno. Naye nga tusobola kugamba banange. Bafanizi bange. Nina ina person wangali so separate. Tayagala bintu bya midia naye ali bubi. Send me your prayers. Bwana bazenguru. Nja mukolera yo surprise. Banange mujja mumanya but I need your prayers. Never. Tochogerangako. Naye kakati wano. Omula. Mbukati I'm so heartbroken. Teguna wakumenye kagugenda kusese. Bagenda kuguse. Tereza webati. Obelinga nechitiyo tekustesobula gujahu.